abazira bagudde anti we bagwa tewabula kalondererwa era nga banaagwa balangibwa binene ennyumba y'abalongo mu masiro yateekerwa omuliro ogwalanga okubuuka kwa Waswa eyagobererwa Nkurunziza teweekanga nga waliwo awerekedde omulongo omuzaale Waswa yakulemberwamu omulongo we Kato nga bakka ate mu kubuuka Kato ye yakulemberamu mu bulongo bwe alongoosezza embeera z'abatonde alongoosezza embeera z'obutonde gwanga mujje ogisaamidde ng'otaasa obutonde ng'onnyikiza obulimi okuume ettaka n'obutaka tunyolerwa wamu n'ababo ne bamulekwa abo abeesigwa Maguja Animal ne Madongo Buu gutusinze nnyo Ayi Ssaabasajja twakuumye bubi era bw'obigenderera byonna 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 abantu abo bonna abagenda ne mbakolako ebitontomi bamala ate kudda n'abamu babeerayo kati okugeza kati abantu abo nange Mukama yakimpa nga kirabo.